mutebe w'okubiri mu kifo wagenda okubeera enkuuka y'omwaka etumiddwa tobongoota kugudde bugwira mu lubiri atuuse okusanga mwenda n'eddakiikana wabadde wakabugumirira okuva mu bantu ababadde mu lubiri era buli omu avudde ku byabadde akola n'adduka okwerolera ku Ssaabasajja. Kabaka yeetolodde ekifo kyonna wategekeddwa enkuuka n'oluvannyuma n'aserengeta ku geeti y'ekibuye ng'atambuza bigere. Bannamawulire ba BBS Terefayina ne CBS Ssaabasajja Kabaka Asiimye n'abalamusa akeera essanyu bafunye lyansusso ne batubulira bwe bawulidde oluvannyuma lwa Ssaabasajja Kabaka okubalamusaako. Nezo ulira agamba muje bale nengambe ddoboze nezo tumula wenti nga Kabaka ngudde bigwasika Ssaabasajja naye njogedde sibitegedde awe komye nemedda nogo kuye kifana yino kola kyonna tugenza okwetegereza nga Kabaka natugamba banamawulire muje bale ebigambo bimbuze ne mwakalo wekitiibwa nenonya wekigambo ekituufu kyennyina okwogera ekyamazima ne kimbula naye ndi musanyufu nnyo okuba nti ndabye ku Kabaka ng'omwaka guggwako. Mbadde ntambula olubiri nkwata amawulire ngeza okulanga amasomo gy'Asiimye nnamusaako n'ebigambo bimbuze bannange ne tudduka embiro okutuuka obutuusi mu maaso ga Ssaabasajja bannange ng'owulira essanyu ate wetumuwuliddeko ng'ayogera Ssaabasajja ng'amaliriza okulambula ekifo agenda okubeera enkuuka abafunye omukisa okumulabako mbadde abe musinguza manyidwa nga bitekisi wamu ne bajje byokwogera bibabuze nefunye omukisa nambuzako wanono wano lwakuba tuganye okwata kamera kyekisirani kyenfunye mbadde era wano banganye kubanga tuba n'omutanda bwetu tinga mbuza nampa naye kubaka baka Kabaka kyambanyi nyo akafadde ekitiibwa laga kire ekiyenja kya bajjo mwali mukirabyeko omutanda okulabanga ayitako mu ddiiro alabe enteekateeka bwe zigenda mu maaso sigino y'omutanda eraga nti eno enkuuka tobongoota naye kennyininnyini mulaba asitukiddemu abawa akabonero ntitolina kubongoota we buzibidde ng'enteekateeka z'enkuuka zonna ziwedde era emisana wabaddewo olukiiko lw'abeebyokwerinda olwetabiddwamu abakulu okuva mu buli kitongole ky'ebyokwerinda era olukiiko luno bwe luwedde amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriano Luko Owesigire atubulidde ku bikkaanyiziddwako era bw'oba olina ensawo yonna tukusaba tutambula nayo kuba tetwagala ojje n'ansawo ate tugisumulire wali ojjikebera ng'emisota givaamu nga bwe twalaba wali ku internal affairs abo bonna abalina drone ez'okubuusa olina okuba ng'olina olukusa bwe tunaasanga nga tulina olukusa olubuusa drone yonna wano mu lubiri ojja bba ekwatibwa ekuggibweko ate tugitereke twongedde okusaba abantu okuba nti nno tebajja n'abaana kuba mulaba stampede terobeerawo abantu nga bangi bajjudde mu bifo bino so bw'oba olina abaana ng'osobola obutatambula nabo baleke eyo fireworks bwe ziba za kukubibwa abantu basigale nga bategeka abantu nti fireworks zijja kukubibwa ku ssaawa bweziti era bwe babaawo nga waliwo bwe balina okugenda okuziraba ekirango kikolebwe nga bulayidda kikanga 30 nti mutambule mudde wano mulabe fireworks kitegerekese nti waliwo enguudo ezigenda okuggalwa era n'abagenda okubeera n'ebidduka enguudo ze banaakozesa zirambuluddwa tujja kwekeza emmotoka bwe ovuga motoka ovuga pikipiki okukozesa ring road tujja kubeerawo diversions ku zing road junction tujja kubeera n'abaserikale baffe bajja kudivertinga emmotoka tujja kubeera na diversion katwe wansi katwe road junction tujja kubeera na diversion ku lower Lubiri road junction tujja kubeera na road diversion ku Lubiri main gate we buzibidde nga stage emaze okuwanikibwayo tenti z'abakungu nazo zimaze okusimbibwa abanaatunda ebyokunywa n'ebyokulya buli omu amaze okumanya w'anaakolera nga kati ssaawa busaawa yokka yerindiriddwa Ronald Kitanda BBS Terefayina wano mu kifo wategekeddwa enkuuka tobongoota. Enteekateeka z'enkuuka tobongoota zonna zijjiddwako engalo olunaku lwa